Welcome to our broadcast on Olwaleero. It's a Friday, ekyenjawulo kye tulina olunaku olwaleero. Tukoledde mu Kampala Serena Hotel. Kakapeti kawulira. Bazanyisa working place. Omuntu akolera ku Serena kasukunze wano nali ntyawo. Edda waliwo omusunzi w'ettaka wabitanga Kasulu. Wano wali offices. Wano. Kasulu kye yakola mu ttaka. Nga meeting bakugagenda ku Serena. Nengo musanga wano. So tuli wano Kasulu gye yakoleranga Isima we yatyange dda naye katujjawo nga bw'oyagala wano ati mukolamu manya abantu abakola ku Serena. So as usual Friday 3 Phase tuba tuyingiddewo njagala kubebaza okuwagira abantu bakuwagira Isima abantu bakwagala abantu era baagala nnyo ne Kasuku baagala nnyo ne Kasuku live ninaje nabaddeeyo ng'abasajja bakuwaana nengamba mukumpaana Kasuku mukugaba ebintu bagabira balala tolanga omugezigezi kati Kasuku taawe amagezi galina ebintu gakufiiriza naye nga tomanyi. Okay. Olunaku olwaleero of course tuba tutunulira ebintu ebimu ku bibaddewo wiiki eno. Of course story ya Kadaga yazze lwa speaker tulina mu story ya Sale eya speaker wagitegedde eya speaker nalabye aba opposition bagenda kuwagira Kadaga abanuupu naye ng'ate nendaba Ssemujju Nganda ng'agamba OFDC agenda okuwagira Kadaga tugenda kumukolako ate kati kitegeeza Ssemujju Nganda Kasuku igulira n'agamba Ssemujju Nganda okwesimbawo yajja labisa nuupu kuba yabanuunamu akaki akasomyo bamukola akakodi tebamusobola mu public Bobi Wine ne bamusobola tactically kati Ssemujju yeesimbawo ekitegeeza nti oba oliwo opposition oyina kuwagira ono wa opposition ate naddala gwaze ng'ogamba you want to remove a dictator toyina bw'olonda Kadaga nga tenaye dictator mu parliament ate nga wa NRM moso batugamba ba new generation kati ku Kadaga ne Ssemujju Nganda ani new generation naye Ssemujju yabadde awanda nnyo namulabe yagambye Kadaga naye ng'ekyokwasula waliwo n'ekitambiro ky'okubanga oyingira oba tomanyi kumba bigere tosobola weeweta ku mabina booti gundi yagambye yennyini olanya ku frontline nti trips mu parliament zabanga zaba clerks yakuyita naye Kasuku oli mugezi gandi benchmark in Australia naye kati trips is a privilege of a speaker otyo mulonda nti yazigaba abantu bamulonda kubanga bamanyi wesitamulonda n'ayita musijja kuddamu kwogera kakati nuupu abali muvinga dictator mwalitwalanga linnya lya Museveni oba dictator kitegeeza ne mu sekiti endala ne bakola nabo because for me challenge eriwo yes wali aba NRM of course Kadaga kati ebimu Kadaga byabadde atambuza byagamba achievement ze yagamba ye yali muto gikwatako that's blackmailing Museveni that's blackmailing the president nalabye Namboze yawandiise ng'agamba Kadaga nti ebintu ebimu byokola ndowooza wantandise kwetegekera exit yo nga legase yekyaliwo because tosobola kuvaayo noga nti gwe ebimu byoyagala okwasizaako NRM tugowa kyeyalinga era keka akantu akasinza onnyiiza bammemba ba NRM mu Seeke nze nkubuulira okuvaayo n'agamba singa Museveni ali lwakitula oli Ssaabalwanyi gwe mbabuulira nze mmanyi nti Seeke Museveni ali kwolanya naye Museveni tayinza alwana na mukazi physically kati Kadaga kyamusinza awakinga ground Museveni no kutopu nava nga talina kyalina nga yene Museveni adaga mumulekeyo temumule okitegeera ne bwamala okugulukuka ng'afuuka politician Kadaga yaliwo kati naye yo olanya kikyakozeewo okujjako okwogera obwogezi oba kati olaba Kadaga kyamukozesa Kadaga ye because Museveni ye bagamba Museveni awali numbers walaga amazima bugali nti okusinzira ku bagondi abazze babeerawo ne bitwawulira ebya Seeke nti bisanja bibiri kisikane mwamu ebibiri nange mumpe olanya nakkiriza kanzireyo kuba deputy saawa eno olanya yandibadde yajja era bwekiri okitegeera ne campaign ya speaker eyaggwa yagamba lwaki temwagala mmaleyo naye kati Kadaga alina kyakoze ekyenjawulo libe yali alonkinga ebintu bye yalaga nti alina ba MPA bisatu era ye wale yange naye nkibuuza Tamale Luli ne mugaa nti Kadaga singa
seke oba bino ba NRM ba endorsing anti fe tugenda kuwa Olanya Kadaga n'alemera mu race ne tutuuka because scenario ziri bbiri musobola ogenda mu race jukira akalulu ka sikawa kati ne mutuuka nga Kadaga akawangudde ate Museveni ne NRM ye baali bayendosinga Olanya ndiye Museveni nga yekyusizaawo then option 2 waliwo kawangula n'okawangula Narare era ne kalaga nti yes there is a section of NRM MPs who defied the party position bo ne balonda Kadaga. Isn't that the beginning waliwo tukugambira nti singa togikwata kendala ejjira mu kisanja kino kyetugendamu ate gamba kuba banone wabeera wabamulonzi NRM lwaki eyagala Olanya ali law abiding ku party bwe tuba tukulonze mu NRM balina kuba party card ye musobola omusikire nedda kati mukyo kimuyita puppet kati oba puppet ng'osavinze omulimu go delegatire oba puppet kasuku anti bw'ofuuka speaker kisiizinga okubeera kiri nti kati ndi wa NRM yes lwakuba nti fewalitukanya oba wabonna naye nga waleetebwa ku party NRM. Much as you are championing everything you must champion manifesto yaki ya NRM. Madamu Kadaga yatuuka ku level nti NRM agikozesa wagyetaagisiza bw'abeera mu kalulu agamba ba big wings NRM banwanyisa baagala ku opponent anti buli kati mujeyekeko balwanyisa kwegamba blackmailing nga toli senior member mu party naye anti kati yo party nga yo intrigue teriimu because you see you could want to blame Kadaga but is the intrigue there? The question should be how do we handle the intrigue? Yes, kuba ne Bukenya yagamba waliwo bamafia bamulwanyisa ne bamukuba n'afuluma ekiri expected naye tojja kikozesa whenever there is voting. Madam Kadaga uses what? NRM eyo kadi then kadi endala gyeyesibyeko ya affirmative action tekola no naye ndabye waliwo gundi gye baprintinze ndoza era campaign team ya Kadaga negula era gye yabadde aggalawo Forum for Women in Democracy balina bye bategese ng'aggalawo era ng'alaga nti mu top positions za government makumi aga nga is ranking at the top 30 ye mukazi yekaaliwo anti katulokuba yafuna entitlement because saawa eno betujjawo ne kino ekifo already Chief Justice twamulonda ayina emyaka gy'etaano okitegeera so tetusobola I don't know tuyinza okuba tetusobola mujjawo kugaa nti ow'omukazi wali n'omukazi bwe mwandiwadde oli mwagenze munyiivu omuntu omukulu abalento tetwali yakwesa lupapula alimba ye mukulu ku pano yakoze nnyo yali ayagala bwa Chief Justice ne bugaana ate nga n'olupapula olwasembayo olwa interview yasinga odolo yafuna 85 odolo n'afuna 82 naye mu other aspects ne dolo nabanga ki yasinze kati ebifo byonna kuba kati nalabye ekya prisons omusajja oli bakamuwa emyaka egy'esatu egisembayo wawe musobola okunyiga omukazi saawa eno bifo bingi kyetugamba affirmative action tekyalina meaning gyali because agulumiza abantu bonna n'amaana abablokinga ayomba ne Namuganza n'ayomba ne Lumumba n'Ankabirwa yayomba ne Specials Kazibwe Kadaga ya Musumba. Therefore affirmative action yetulemye okutegeera because affirmative action means you groom then you go agende ku international job after all yavuganya byanyima ekimutani byanyima ne Sebutinde kulevo kwe bali senga ava kuwa speaker ataba akyatula nabo abatakyatula yanyima atula wala kati ekyo kiwe kiri naye je nyini ate mbabulira kasita okola ebintu bya Museveni Mzee n'akulaba ebya Bukenya speaker yabitandika bamuleetera akatebe agamba nani batekawo red carpet mwakopa Museveni bamuleetera akatebe n'akakopo ng'agenda okutuula damula bikati speaker ennaku zino ne kadenge nyingi okiwulira but okimanyi speaker balina omukebera ku parliament ng'abantu abalala ku check-in ono tebamukebera so kati parliament nayo gundi bode budget nene tavala wa vice president amukola ki tabwagala buno obwesekandi bamuyita vacant vice president yes anyway I think it's the next big war that is
kati yo olanya kankuweyo ne kino olanya ali very law abiding ate president we yabadde mu north olanya yayimirira nga president ayagala interpreter mu sub-region president agamba olanya is a big man, let him sit down. Ekyo kintu kikulu. Ekyokubiri Museveni yolanya ayagala mulabisa. Museveni yennyini yagamba olanya nti let's maintain the status ko onamaleyo ki ebisanja bye. Kati ne kumande senga seke teyendo singolanya agenda utubeya nakozi totuulire Sunday no Saturday kumande kwa kati bali museke abali museke zino zonna nako okay kati yolanya eyo byokulonkinga tabitidde Madam Kadaga is preemptive eri abantu kati yolanya yekyama ayagala abazanye nti already okitege amanyi nzenga ina nenga yolanya kyalinze Kambere obedient eri party. Kiyansubiza kikoze eki kituuse. I've served due diligence muri mu gwange uli muntu andabye nga wenkoze. Madam Kadaga aganye olanya okuchalinga ku parliament emyaka eki. Yatuuka n'otuula ko mu gallery awanika omukono n'agaana omulonda. Ng'atono deputy speaker. Ati n'ekiraka siko olina okugamba abantu kino. Bw'obeera speaker oba deputy speaker. Bw'ovaako omusaala gwo n'emmotoka bawuzaamu haafu ne babikuwa mpaka lw'oliva ku nsi medical insurance motoka basirikale musaala kati tugamba muneyo ddala Madamu Kadaga okuja nga yakwesimba mu Ssaabalwanyi kiki nalabe nambozaaga nti Kadaga alina obusobozi obwesimba kuba president olwo baleeta kiri bamutuusa banaatera okukibwatula naye awo twateekawo amaggwa. Anyway, that day, nga bwagambye we are waiting to see what happens Monday okuva mu Seke. Tiimu y'olanya kwendi naye kugambye senga n'olanya ku Monday tebamu endosi. Naye tiimu y'olanya erina okwongeramuko ku maanyi kubanga tiimu ya Kadaga waliyo ab'amawulire abali ku ground. Musajja nga mugalula nkubuzizzaako nnyo bakola omulimu gw'amaanyi. Ne tiimu y'olanya yeetegekedde ebbanga nno lwa kusirika naye senga ku Monday tebendoosinga olanya naawe ojja kutyolanya naye alina ebikonge anti bayinza omugamba akomewo ku bwa deputy nga ne luli yali agaanya ani gwonozzanga emabega back and forth. Okay, so we are waiting to see kikyagendera ddala mu maaso awo waliwo ebintu bingi era Ssemujju nalabe Ssemujju ng'ayogera ebintu Kadaga naga nti ate be mba munoonya dictator lwakuba birudde nga babyogerera abantu bangi palamenti okuyingira ofiisi y'osooka kitambiro bagamba nti Kadaga si mwangu nnyo nga bw'alabika lwakuba bagazanya waliwo obusungu gwe tewabula bijjo I was in America he called me run away people tell me I don't like NRM I'm the number 2 nalabye gundi ani Matembe mutwaziti Matembe yagambye affirmative action erina okubaako olowooza lwaki abakazi bonna Kadaga naye kifaa kinudde nnyo ebintu bibiri birabise visible one Bobi Wine yatuuka ekamuli ya campaigning ani Kadaga ng'ate alinayo omuntu ku district ezikola eyo yonna Busoga region Bobi Wine yawangulako 7 ekitabangawo Museveni badudde bamukola ki bamulonda. Now the dynamics are here. Olanya mu sub-region ye 97 kitabaddewo biki mu north kati ate wa Kadaga 7 gone kakati golowooza president allegiance agiteekawa ekyo kimu. Ekyokubiri Madamu Kadaga ye agamba affirmative action. How come abakazi bonna abali mu position ezandibadde ziddako abo bonna abakazi b'NRM how come tebakola ki tebamuliiko naye alonda omupya akyamulina mufiya bajoyisi baagala babasiya awo kati bonna mukyamutya oyagala okugendako e Rwanda kati bano abaluddewo tebamukola ki kati abo bayita ba enemy. Ekyokusatu Madamu Kadaga agamba nti buli waba bamulondaawo nga Museveni ye waali kigamba ye kompeyalinga kwani awo waliwo obuzibu tulina we tulaba omuzungu wagambira it will end in tears naye wali amaziga agajja mu maaso tetunamanya oba bijjira wa Kadaga oba woolanya naye waliwo n'ekifo kya deputy speaker nalabye omukyala Lwakojo ng'avuddeyo balinga 14 naye abo bonna tebakumalira budde NRM ereeta ogwo egenda leeta both
bali bave kati omukulu yekka yensereko nkubadde bali abala tobafa. Okay. Away from that, tulina ebirala ebadde weekend, tulina Nabila wamulabye yabaddeyo weekend obazzeemu ng'eggwako nagamba Kasuku olizaala mukazi abaana ne bakula tandika oteeka priority ku bintu ebiki ebirala kuluzaki mu America ntwetta naye bagenda okwetta mu family nga ziri bulungi ogenda okukebera nga death insurance ani next of kin ku insurance mukazi oba musajja kati Kasuku Nabila ye Sempala alowooza nti akyamuyinako laavu tayina yaggwawo dda kati kankuwa example Kasuku senga oba olina omukazi Dubai Malaysia ng'akulabirira wano byonna bitambula n'okeera ne weetwala e Malaysia n'omukubya ng'oli ku kisaawe ng'obadde tomanyi mulimu gwakola mutuufu naye nga sente zijja ayinza okutuma abantu ne bakukuba producer njagala oteeka ebifaananyi awo biraninge nga betwogera abantu basobole okulaba ekyabaddeyo Nabila yazzeeyo ewaka n'asibawo taata w'abaana be ate n'abuuka ekikomera nga kye taata w'abaana kyatamanyi oyo Sempala nti awo wennyini Nabila adde ayagala oyitawo kubanga asikaali ali eno waddembe okukubawo tetukuyita azibandi intruder fensi jampa nenaiba ayinza okukuweya obuziga esasi fe omusajja waawo ate tomanyi ayita mu gate kati gwe yabadde awalampa ekikomera ate kyanewuliza ku Sempala okumanya muyaye yatudde ku gate ng'alowooza pulaani eddakiiko kitegeera n'asooka asirika nagenza owo omusajja asituka awalampa gate nenga ne Sempala obwedde ekyo kyolowooza obwedda naye asima nze challenge yokka gye nafunye eryemu okay, this is all imbu hearsay. Nabila yagenze n'ayingira ewaka n'aggalirayo omusajja oba ayina court order oba tayina omusajja yadde agenze ku dduuka naye tubya Uganda azijukiza Tony Blair bwe yakwata ekya Labour Party oba ebitoyemu osooka kubiwulira osooka kukubira banokkiriza nti bagambye omusajja bulijjo awaddenga mu nnyumba tavaayo lwe yafulumyemu okugenda ku dduuka Nabila n'ayingira n'amuggalira ebweru kati ku Labour Party baatunyumiza edda Tony Blair wajja ono omusajja ate by the way Tony Blair bwe yavaako ye yakwatamu awo emyaka nga 3-4 bano ne bamuyiwa Gordon Brown kati Gordon Brown ye yalina okukwata ekintu kati Gordon Brown agenda mu ttooyi okufuka Blair bamuggalirayo okitegeera bayita omuntu waffe gwe twanominatiza aliwo gwe twanominatiza aliwo abanaye omusajja alako kuba abuze kati tuleesa ate ono obayita mmere walonde bwe baali balina kye batunda Labour Party alina kyerina okulonkinga naye nga weekiro kinga kiringa Besigye waba agenda okukola kyoba Bobby omanyi kye baakola baatwala candidate ng'ayingira ku ddwaliro ne basetinga omukazi n'amuba oluyiiya omulwadde n'akuba eyeesimbyewo amawulire gonna ne gakyuka ne gadda eri so kati challenge eriwo eryemu one olupolata ono bwire olwakuba story ne of course ebigenda mu maaso nebyogerwa abantu mbu Nabila yasasula ennyumba okitegeera era nti ye okuddayo ew'omusajja okuddayo eri ye yabadde addayo mu nnyumba ye gye yasasula tekyali yaki kati problemu yokka gye nnina eri awo eryemu okutuyisa mu saakaasi ono yenna nti bali amuleeba abanja bali amuleeba wiyaze ku Facebook ajjeyo ebipapula nadde eno nadde eno kati ate tugenza okufundikira kuba wano ffe twalirowoozezza nti bali amuleeba ye yandize n'abanja n'agamba nti kati nze either ono Nabila yansasula oba nti nze ennyumba engeri gye kiri nti nze kati yange sente zaalimu sasula nze mpadde Nabila akole kati kankuyibirizeemu awo Kasuku otegeere kiri kyenkunyonnyodde ku mukazi w'ebweru ndi Sempala bamusindika agenda alabirira abaki abaana e Canada nga naye omukazi amuzaddemu amukkuse naye ayagala kubyeryewa e Canada kati Nabila wano n'azannya emizannyo gye mu politics waki wa Uganda era waba yakwata ennyumba n'agiwola bali omuleeba bali amuleeba ku Nabila ne bbaawa ani gwamanyiiko w'erinnya
Nabira. Kati mwami Sempala atuuse wano. Enjogera emubuze ne bali omuleba. Akyavuga kiri ekyedda. Bali omuleba alese empapula. Tasi bali omuleba bemugamba ajja ku nnyumba tabisobola. Ye banka ze zikuwandiikidde. DFC yabawandiikira. Equity nebawandiikira. Yokyegera banka zonna zibawandiikidde. Ye bali omuleba talina kukola ki? Kujja. Now, ye Nabira ng'omugezi alina okuba yaddayo abali omuleba n'amugamba repetitioni. Erinnya lyange lyezimbidde ki? Ebbanga. Ate sinnya omuntu ava mu famire ki? Nja kukwata ki? Mpola. Kati webanga Nabira yatuka ku agreement ne bali omuleba as a person. Mwami Sempala akola kikubera. Akola woki? Kasuku, wemba nawola mukazi wo nga kote wategere. Nenga ye mukazi wo aliko colonizinga namuwola. Genda ne mukazi wo mwesotinga soko ove ku property. Otegedde. Mwami Sempala kyalina okukola. Talina tuula ku gate. Gwe yekakasa ebintu byo bakube mu kooti. Naye atyayo ayagala simanyi bamukwatibwa ekisa kubanga aweddemu ensa. Omuka takyaswala. Olina nnyazaala ng'owalampa gate empale weepasuka. Wepasuka ng'olengejja. Eyina ebintu byemulina okukola. Go to court. Teyayise ku police. Anyway, for me it's very sad. For starters, this is kati mali mumuleze ku bwa mayor. Senga kati agenze mu kofa zaffe abye sente aziwaddeyo. Please. No ye yali mukole kati akakiika kali kakola due diligence mu munno akagoba bannako katiko mukafaininge. Akakiika kono kaliko kidandala. Yatutte ate sejjirinya. Andi kidandala yalabira ku committee n'agasi nja kusobola musajja kugula balitandika okusatu bamanyi waliwo wejjinja yagamba munne yali ataanoge n'alya n'ataanogono miliyoni mukwana nsinga n'anawunsinga omunafu ono yali akubalala munagamba ono ojja mujjirayo mu kkooti tofaayo mu kkooti anyway bakyenjagala okwogera kiri kimu I don't know ebimu ku bintu ebyanzizayo okusoma psychology is because I think it's mukati mu Africa wano it's one of the biggest developing careers. Abantu betaaga abantu katuginga bazungu ebizibu byazungu byatuseeko abantu banywa enjaga abantu balina relationship problems sente zibula abantu ne bagwa eddalu so how you talk to people kubala abantu babuda ne olaba psychology yatuleetedde ddala mu social economic transformation bw'otandika okubirivinga nti expertism y'akasuku psychology n'okera ku mukyama ogana neetaagaani you are transforming kubanga tuvudde mu bintu by'abandoga simanyiire tugeze omuntu ebizibu bimusukako wayalizinga social economic development aleetawo ki oba tolina nsonyi anti kati awo wembadde nzija nga njagala kugamba abantu nti ayina ebizibu bingi naye as a society ndowooza waliwo abantu bw'olaba Nabira n'amaanyi g'ayina mu society ne bbaawe famire gy'avaamu nga buli kimu kigenze mu mawulire oyo yekka nabaja tibugirita anti mukazi wa Drake mukazi wa Kenya kati waliwo Samona naye yazze omukazi agamba bampa ettaka ate omusajja tayagala ddenkwasa social transformation etegeeza tugenda tunula kasuku okwanjula kwatudde ogendeddeko kwanjula ofunyeko omukisa okufuna kwanjula olabye ku bawala abaleeta abagole nga bazina engeri gye bazinamu yonna ekulaga nti social transformation tekuganya kuswalira nnyazaala era kyokulaba mu Sweden ensi eziri developed mama mama wa muwalawo akonkola novayo mubokisa anyani mama goze she's not around because social economic transformation ebafuula the same kati abantu tebakyalina nsonyi kati Sempala afudde Canada tamanyi nti nomukuwala mpa gate yadde asobola okupasuka naye kuba eri kiryoke anyway, so we need to embrace these changes, but of course tutekemu shoka buzoba tetutwala zonna tuleme kuddukanya speed tunuli abaana ba kasuku naye ate negondi n'abakazi ennaku zino ate bakaze nnyo takyaswala Nabira politician omukazi aswala nalabye n'oli yavuddeyo ku medicine ntongo namulabye ndi simanyi nali mu S4 one night stand taswala tamanyi ekigambo one night stand wano mu Buganda kyabanga kikola kiswala kati otuuka noga nti alowoozezza ku life labono washonga laba abayimbi ensi ekyuka kati
si byangu ndoza tugenda kukuwa ku voice ya Nabila ng'ayogera kuko ne police awo katini osooka olye byadda agamba then after tukafiri face kayitewo ekiddako kimanyi tukomewo anaatera okugaa nti Sempala talina omusajja oyo talina n'amaanyi ng'ebivumo by'abakazi oba nti n'abaana si babiri byebyo katukomewo. I saw the order, it is expiring on the 6th April. Yeah. But what about the other one which they said that there is another court order from High Court? No. Restraining you. Ali nekirala bagambye nti olese bakanyama nga 30 ndi bali mu nyumba ndi mu nyumba yange nze nazze nzango mukozi era gwe nateesa mupiira wengi What about twagala tugenda enjuyi zombi ffe kyetwagala musaayi kuyiika. And I'm good. I'm fine. Nze sina kivunji waka wange. Ate Sempala waali oba talimu? Yabaseedo ali buta nze ndimu nga nze n'omukozi. I think my brother, that's all. Babaze batusindiza kujja kwasesinga mbeera. If we are suspected there will be violence. No. And we verify both orders. The other first, your order and the other order of High Court. Okay. So tugenda kujja kugerako na amawulire baagala kufuna a lot of information which I don't want. I don't want to give fuel to fire. Don't want the journalists to see. Yeah. Okay, it is okay. They invaded my privacy for the last month. I think it's enough. Okay, it is okay. So embeera yeeyo tujja kwongera okulaba ebintu nga bitambula. Naye abantu abatuwagira tweyanziza nnyo abasubscribing abalaba obulango abatabuskipinga obutaskipinga bulango ntandise olaba ku ssente omanyi waliwo yaŋŋambye nanga nti Kasuku ate abantu tubagambye ebintu tebalina bimanyi noonya ssente kubeerawo nze mu kunoonya ssente siriiko ebyo kubanga obwavu mmanyi bwe buluma so gwe bw'ojja nonga nti Kasuku ako tokoogera nja kwogera because kati okubalira natandika obyogera enjawulo ogiramu abantu tebabuuka bulango ogenda nawe ofunyeyo 10 kati goyinza okulowooza nti tojja bagamba ne bakipinga nga babuskipinga exactly gundi yo neeta growinga ate n'obeerera omumwavu obalaba ate obatya bwekyemulumu obabu tewali kintu kyensika kyakola manzi abantu waliwo etusanga era Kasuku nkwagala nnyo banaye nkufiirako okola ebitusanyusa ne mugamba ku ssente because saagala linnya litaliiko ssente nze nsobola okwagala erinnya siriyina naye nga ninamu manyi ssente kyekola era abantu bangi baperezaawo Kasuku nkwagala nnyo bikirenga nti ndaga nti onjagala mpa ku ssente tekuba kusabiriza naye njagala ompe value for what you say you like a lot kuba erinnya eritaliiko ssente ate nga kituufu kiri nti abantu abatulaba mutuvaluwinze buli wiiki mba nsumulula ebiki ebirabu yes leero linaliwo waliwo famire yavemu bannaye bakuleetera amatooke biki abo nakubuulira nga tuvudde wano oba naleka obawadde obutunda neŋŋamba obutunda buno butagireko birabo ne famire olaavu wagiraba so abantu batandise otu appreciate nga se oba onjagala nnyo lwiri lwaki oninda okumbuukirabuukira ndina mu byange n'omumala eddakiika 15 okay kyakabi tukubye akafaananyi naye gattako ku value gattako value omuntu kati nze nina abantu abali eyo UK America wa olinaga nti Kasuku ngenda ku waliwo eyandaga peya ze nga tottaano nanga ngenda zikuweereza okitegera kyegamba so omuntu olina kyobeera omugaseeko enze kati ono mu America okitegeera so tulekeraawo ebintu by'okusudiya obusudiya abantu Bambale Francis baafa basabiriza omuyimbi agwa okitegeera ng'owooza omuyimbi ono yagwa kumbe waliwo omuyitako obuyisi byali binjagaze nnyo Brian White ng'agamba nti Kasuku nange olaba wizi oyo betunamuleka wizi abadde alina abantu ba inspirings kati embeera gyalimu eno gyagendamu nga kyaliwo afudde
actually newa radio gendo kwa milioni 3.5 yangamba Kasuku bino ebintu bano babbala mu byaddamu nti Smart State House yamba abantu sima basabirize bichamu nnyo betubeera nga wetulina sente nga tusobola yamba abantu bano tubeera tutasiza a crop of people abandikuze nga balowooza nti buli wofuna ekisibu Museveni yalina okuyamba ate ffe bwe tubaawo ne tubayamba kituusaamu ne NRM yennyini ekyagikubya akalulu mu Kampala kumalamu Brian White maanyi Brian yali ataddewo gundi okusika omuki omuguwa nga tulina kwegatta ku Brian tubuze ekibuga naye kati bwe bajja mu Brian amaanyi ne bali ne beewagaala NRM yali epushinga abavubuka ate tosobola kubanga ate mukuba muvubuka ate bano bemwaleeta ate abakodo bali mu NRM nze siina muntu w'NRM gwempuliriza okiwulira nfuna essimu zaabwe musima kyeyamani yo naakuyisa sigendayo naye kino nkubulira ku kijje kuyisibwa nze kati nsiiga mayumba g'abantu babuki bulijjo baŋŋamba kola kampani oba oli musezi tukuwa emirimu tebampangayo n'oku abainaremu kati Kasuku njagala okugamba NRM ewulira bagivuma gwe giwande bakuyitako buki buyisi nze Kasuku kino kye mbadde nyawo okugamba sikyayinza kuva ku mirimu gyange gy'amayumba nti bakuyise mu State House mumpulira si mu bubi abakolayo sikyayinza kwonoona budde bakuyita 7 n'otuula nga muzeyi wakulaba esi ate akulaba eddakiika esi akusindika ewaabawalabe olwolwoka ofukamire wangi madamu simanyi tingi simanyi nakoowa kanzimba amaki amayumba okay era watuleeta ku mboozi gye tulimu bintu bya bantu butasiima bantu kuyisa mu bannaabwe maaso abavubuka beesitula wano bagamba bayimbi lwakubanza sibamanyi ng'emazima temwabadde muyimbi kutawanya ne bagamba nti bagenze wasale eggulu kolaki baagala ssente ye patron wa music anti kati kyekyo ekibuuzo kye nali mbuuza lumu tubaddengawo ne Sendi alina ekintu kye yaŋŋamba actually kati nkansoke nkuwulire kino Sendi yaŋŋamba nanga Kasuku abantu abagenda ewasale eyo waliwo abantu bahandolazi basale abadiiringa n'abantu abo ne bababuulira nti kati leero gyali talina byakola nga bano ekibaleese bakimye transport refund kuba sala yalinga amanyi okugabaakamu obubiri okitegeera depending kati ng'oli abala nti betufuna groups nga 6 buli wiiki nga babawo kakadde bali ne tubasoloozaako 5 oli awonzika alina sente mmeka handira okitegeera yohandira aba alowooza ng'omuntu akola ennyo n'azimba ennyumba z'abapangisa n'agamba kikoze eki kiwedde kati bwe buziwadde bafuna naye nze nabuuza nnyo ekibuuzo olwakuba abantu tebakinziramu nenfuna bamu abankubira genosale waki obuuza ebibuuzo ebyo ku genosale nga njagala kumanya kyekimu ne ku balamu kuba balamu mulaba nnyo buli wamu ebintu bya gavumenti mu State House n'omulanga gyali kati bebawaawo ebiguddewo nga bamunenya yagamba si mukozi wani si mukozi wa gavumenti ye muwagizi wa Museveni kati abawagizi ba Museveni famire ya Museveni kwegamba kati yo tebabeera appointed anyway abagwa bugwi anyway kuba kye nali mbuuza nti wano kugundi nti genosale mumanyi nga wa operation with creation bano abayimbi ba promoter abagendayo babeera bagenze kubya wealth creation oba babeera bagenze kubanja sente ezo yaziyina Kasuku kankubuulire nga nkubuulira nti nze nali mu maaso ga Jeno oyo nagendayo ne bapromota n'abawuma good enough n'omukazi ava mu abakozi b'emirimu bonna rights z'emirimu era eyava mu rights z'emirimu union Genosale bwe yawa attention because abalala tebamanyi twatuka mu maaso ga Jeno nga buli mutalina kya presentinga sekujali wauma abamubuuza muli bameka n'agamba tuli 10,000 Jeno n'amugamba mba muli 15,000 mwina sente meka ku account nti 0 Jeno n'akwata ebapula n'abika Kasuku n'agamba mutawanya ne music. How can 5,000 celebrities fail to register for 50,000 kubanga abantu 15,000 abayimbi
emitwalo 5 ze miliyoni 2.5 kakati 2.5 mwina akaunti etandikibwako omuntu okuwa biliyoni oyina akaunti eri ku 0 nga bakuterako biliyoni genda nebwero oteke akaunti yo nga terinako sente okitereko omutwalo bank card egisiba busibi onyonyola omutwalo okukoze eki kuvuddewa 2 bapromota bamalamu amaanyi omusajja yabagamba mubapromota nkoyo omusajja oyo yagamba nkoyo ebintu by'abayimbi ne bapromota mutuufu nabagamba muligobe wano Abanigeria nembalobingira 57 billion president n'alicognizinga ministry okiwulira mwina kulinda duty process nagoberera olwafunako biliyoni emu Abitex bala jeno yagamba olutalo talulabangako kyokka ekyamunyiza ne bamubulakamairinga ku biliyoni nti mukugikontifayinga ne bateekawo nti nessale eyatugobera ddirwa ayagalako miliyoni kiki 10 ng'olwaliwo ayagala omubbiramu jeno yanyiiga naganze kale sale nze nannyini kapeeka nga mbeera nte ku miliyoni 10 nalobize so ekyo kati kyotunywerane kirungi kuba bulijjo tubiwulira teri yavayo kubatiimu era jeno n'akwata abo bonna abaali boogera nze gwe balondamu baandola kuba waliwo promota gwe bange yagamba amumpe sente tugende tusomese eggwanga jeno n'amugamba kale mugenda somesa GDPN ensi eriki nagamba fanya tubimanyi tuli bayaya ngamba biwayini tuwabuwe tubanyonyola abantu nemugamba bakugamba Uganda eyingiza sente meka ojo okonyonyole boogenda osomesa bandula basayine bankwatako ne bangamba kadi zizi tukubire jeno nampa email ye n'abantu betwali nabo genda okole proposal ompandikire nze isima mpandise proposal yange yonna yakombaka payenti biki tewewunyanga nina biliyoni because ebintu nategera bali ebintu byonna babyagala ku pepa naye abayimbi balowoleza mu kwogera ne supremacy ye kakati babadde balina kadi gye bazanya nti ffe tusobola olwanisa Bobi Wine kakati bonna tewali alina kyasobola kubanga ne kwolwo lwennyini genosale yabuuza abaawuma wano wazzewo abayimbi bava mu Northern Uganda nga tewali waawuma alinako idea ku bayimbi ba mu Northern Uganda ne wajjawo ba instrumentalist genosale n'ababuuza kati buli lunaku muŋŋamba mugatta abayimbi nga temumpuliranga ku ba instruments n'akola ne example n'agamba Nigeria balemezzaako music kubanga baafuna ba instrumentalist abaabwe bityo okiwulirawo n'omanya ya Burna Boy okiwulira naye muli wano temulina music temusobola kugoba Nigeria buli sawa kwesunda omuyimbi weemazeemu nnyo vali mu covid era mulina olwana okuli brandinga tokyalina muna Uganda gwolimba nti abayimbi balina ssente ate kati anti ekirala ekiriwo ne gye babadde bagenda ozijja kati nabo bategedde nti ate bano bali bubi bagambye babadde alina gy'abalabira anti bamutawanya batuuse ku balaksi bayisa ba representative baabwe kasuka owulira balamu yabaddeyo Michael yabaddeyo Fina yabaddeyo balamu ng'aliyo ng'ani bonna abajjira nti bapromota andi abaawuma kuba ekyo kyo nadde njagala omumanya bapromota ba omanyi nze nina ekizibu kimu ebbanga lyembaddewo abantu abasinza otigomya Abanayuganda wano be bano abantu abeekukuutiriza ku banene oli abeerawo nti ali kumpi n'amama oli n'abeerawo nti ali kumpi ne Kenya kane balyoka babbiraawo abantu kyakiva olaba mbuuza nnyo nti oli ali awo yabaddewo ng'ani era jeno we twali mu meeting ekyo webali kingi twavaayo bamukakasizza era nga tumugambye jeno toddamu kukolagana na individuals ezo sente z'abapromota omuntu tajja yekka kuba bamanyi okuvuga amafuta bokka n'agendayo kubanga balina koodi ku nzigi gwe gundi oli nayingira okakana ng'ali muki munda omanyi mu Africa perception abantu gye bakoma okulaba nga isima tava ku kasuku ng'ate kasuku muzibu bwafuna nga bagenda ewaani era nze nina bangi abankubidde nga nti weko namba ya isima gwobeera naye musajja wo twagala tukoere bati anaakakola kati nti banaye oli omusajja nange mu interview nzefuna obuzibu kasuku omuntu amenyeka nakubira isima gyebaleko kale ssebo ontwalako dde waahamu kati njala kubuuzaamu nga yeggwenze oli mwavu olina mukwano gw'omugagga
kakati nagamba mutwale bwe nkutuusa mu maaso ga Yanga Dangote mugambe nti kuba si musawo okiwulira sifuukangako mukwano gwe mumuleetera abantu mujjako ssente okiwulira nafuuka mukwano gwe buki mukwano gwe kati Kasuku abantu bagamba ntwale ewa Kasuku ntuukeyo Kasuku mugambe ki isimu ntwalako ddi ewahamu bwe tutuukawo mugambe ki abo Brian yabangobya nagamba Kasuku mmanyi gwe tondeetera abantu wano ndinange anyway sooka otuzanyire abantu ababadde eggulu n'embooko nga bwe yasese n'abamu ku baayogedde ate tulyoke tukomewo tuwa analysis ku kintu ekyo ekyabadde awo. Twetaaga renti tusaba muyambi tusaba muyambi renti tusaba muyambi renti tusaba muyambi nedda ekigambo kye mwogera muyimba oluyimba tusaba renti ne temujja mufuna mu kwekalakaasa temugenda mufuna mu kwekalakaasa renti we muba mwetaaga batwetaagako ensobi emu yokka batufulumye wano eyo ensobi gye mugenda okukola yakukwata bipande mugende wali eri muyimba oluyimba batwetaaga renti eriyo tunoso kubalinda bamalize mitatu mulindeko time yebyo temutuganga tiza mwana tetuli bulungi temuli bulungi naye obutali bulungi obutali bulungi bwo Amajega tutta tupira kulu amajega tutta amajega okutaka bwenaganye namugambe nalami ndivudde bukubo waki tukwate ebintu basoose kuvaayo omukulu afande ukoje mwamusinkanye ngo nana bakujjawo ate Major Dick birungi one love amajega tutire kulu abasirikale batutta zana bano bakuse buyayingidde emiggo batuuni amasasi gogegekata n'abakulabikako oyo nja kubako
kye mutuusaako nze abaana babatta ngonda banza musajja nze abaana babatta batuyingiza kibaasi ze tumanyi batwala mu kkomera oba wa Kayanja Muganda Abaganda kyekyo Kayanja batukubye emigo batwala mu Kampala Kawandulire abayimbi abafiira enjala mu nju balandiyodde bagoba baba bano bali bazze bajje ne Salosabo buyambi babasindikidde poliisi n'amagye babakwate batudde mu baasi batebeerase wakati w'ekkubo batadde mu baasi na Christian banga afudde eriyo disiki eriiso talina nina obusungu yangu ngamba kino ndimuzaamu ngamba yena gwe kikwatako bannange twagala buyambi ze Elgon Breaker ne bannange tuli ggulu batukubye enkokola bantu baffe babakubye babasiza emitwe babasiza amagulu tetulina kyakkola jeno Kayanja yali zaffe bannange yegasi n'abalyage bali esente zaffe batukubye batwasiza emitwe tusiranidde eggulu lagadi yaze kurumbe lwasindi anafuna za vijanja Cindy afudde Alima kuma Mama Lima na makula Okay. Abantu abo ndowooza obalabye bulungi n'embeera gye babaddemu waliwo yagambye bankubye omutima nekuvaamu kati buli wali takyasala ebisigadde naabe Cindy avaayo naye ku TV ng'ayogera nti emboko yali yose nebasekerako ani yabayise omusajja yabanyiza ekyetaano naye banaye basajja tebadde bazze nga basuubira babawadde abiri ne babagamba bakoleki bagende ne bagagaana abiri mugaleke katubawe zino ezisingako ne babuuza oyo yabaleese obanja mmeka nti drone zibanjayaga abiri mwegi gakwate motoka muli muntu wamwe litagaga kushe oyamaze okuganywa bamubuuza oli waddembo balina obovuga n'okolaki yagenze ku ggulu stage ya Kampala nezikaaba yena ayitamu bagamba mwenna abasigaddewo taji. Okay, but so what does this mean? This means one thing. Abayimbi babalimba. Woman must be disbanded. What the fact is, ababana bayimbi oyinza watu mmanyika suku naye muyimbi eyo gyakola ki java wawulira nti abayimbi bayambibwa ye nawe nti wabagenda wajje nosale mwe bajjidde I agree temuli ali recognizable naye kati kitegeeza ntayimba okitegeera so kati woman kyeyina sooka okukola eyina okuorganizinga
ne registering abayimbi ku buli party ya coordinators nebawa ne card. Yes, ate omuntu oba ali mu umma ng'oli muyimbi, you must register oba okkiririza mu umma. Yes, ezo zikulume nti emitwalo eki tutegeere nti okubeera mu umma omuyimbi wa Uganda olina osasula emitwalo emeka? 5. Kati tulabe omuyimbi wanaddamu nti yasimanyi ali ku kesi kiriniki ne mutandika yisima simanyi simanyi kati livulinira gw'omukazi omulwadde anoonya miliyoni 18 kyekibulako sisimanyi Ssaababulu Balamu talina miliyoni 18 kyayinza kugaba simanyi Abitekisi talina bajjo newebeegatta tebalina naye nga bapromota wano wemwandi badde mulagira n'enjawulo ku bayimbi bagamba bapromota bagenda ne bagamba Museveni nti bo promoter omulimu gwa promoter era yensonga acho abadde babatwalira waggulu nozo kutusalo kyayabise mbuba oli yanyonyola Museveni nti promoter yazula isima namugulira engoye namupangisiriza ennyumba naweerera abaana namugulira emmotoka. Waliwo ne promoter yeteeka kontino yalabirira abayimbi ababa baafa abaana baabwe. Era obola kati omusajja nalaba waliwo kakiripu gutino simanyi bazimba bijja bya basudde simanyi katentana yakafere ebyo okuvaayo genda kana akayimba katumbiza ssaawo naye omwana yafuna sente zaabulira ku luggi lwennyini olwa minisitule naye nga minisitule yazifulumye yazirina olwiba yaluddamu nze nkugaye kasuku wano tetunnatuuka ku machuwalinga enough to know nti kino nkikola olwa love. Buli muntu akola inayo kyakola ki? Buli muntu ayagala kusikaza saidi ye. Sindi w'abaana ba president alonde ba coordinators mu region. Okiwulira baregisteringa abaana. Baregisteringe. Okumanya uma eri disorganized bampa ambasigiri ne site n'enzirya. Nze nazirya naye ate baali baguddewo komba kesinga office. Tali ku National Theatre. Michael yeyama nanganze eno contribution yange. Okitegere nemugiranga isimono osinga nje jisiga yali oguddewo tebagulanga waliwo yali ampise tebalina secretary tebalina ati kati oli president waki ayikibenda namugamba nanyigira nemugamba nosonyi wanaweza manyi president abane budget naye gwe tolina budget talina budget oba president genda wasudiri kuwugamba bafu kwe kubayifaananyi ate awo mayinja we yaviiriddeyo gamba nti ayagala babawe ministry of entertainment esobola okubeera ndowooza ekyo kyenagamba abantu obutategeera kiweeku era wano bagende wa minisita Mutuuzo ng'abagobera ebintu abayimbi ne batuukawo ne bamugamba minisita oyo ali mu sekitoni yaabwe manye minisita eri mugundi kati oyo yennyini agikulira Mutuuzo ate bano gwe bagamba twagala batuwe minisitule eyaffe kati ayinza okwongera yeyo agenda ng'ate bagenda mujjako omulimu abayimbi balina emitwe bagamba minisita yegiri abagobera ku nsonga tugobereyo kati ensonga yakona ebintu by'abayimbi si byangu wala yange eri emu kye nayogera mu 2016 nga Museveni bamaze omulonda agenda mu kulayira era periodi nga bolaba ntanalayira baali batandikiddewo dda okubanja abayimbi awo we batandikira ogenda mu State House era Balamu lwagenda naye okusisinkana Museveni awo wasambira akajji ate ebiseera Balamu n'abagambako n'abaga nti bannaaye mulina okubeera organized kuba baatuuka mu meeting babu oli agamba Kamili yagamba ayagala yebaweerera abaana be ne bamugamba nti okegenda onoonye essomero biki yabateeka lubowa nga fiizi abaana be bonna ndowooza miliyoni oba 2 Museveni n'abaga nti tulina amasomero gaffe aga gavumenti lwaki totwalayo omwanawo rediyo wijasiibyayo owe ng'ayavula bonna baaleetaga baatuta amasomero Kabojja gundi international Museveni najaga Museveni watugamba okuweerera abaana baffe bonna abaana mubatwale mu UPE fane nakalema babampereyo transport miliyoni emwe kati omulala be yatuuka eri yasaba nti Muzeeyi nze njagala bampe tax exemption ne bamubuuza madamu kiki kyosuubula kyoleeta nti sinatandika naye bentandika oleeta ebintu byange bibeere nga tebisasula musolo eyasembeyo Bigayi babaddeyo ne bafuulu figa juzi ne bamama Fina weekend namulabye ne mama Museveni mu mutwe gwa Bigayi yakoze yasabye emmotoka
nti ayagala mu bizibu by'alina ayagala Museveni amuwe emmotoka ku bizibu by'alina bigayi akyapangisa ku muntu yandigaye nti njagala mbantwale nsome music yo bankolere studio gy'amanyi nti anaalyamu paka mu bwongo bwe yagambye ayagala mmotoka ate omanyi era ne bagimusuubiza kasuka omanyi abantu bagezi kati Uganda abantu mwabateekamu materialistic things nze yasoma nkimanyi nti emmotoka liability siyinza kubeera taken up by emmotoka era kuwulirira ku kamera nange bambuuzaako si Museveni naye abo nga bambuuza era banna bantu bakimanyi bantu bagamba Mpenkoni ani nze isima nagamba njagala drone ezi bbiri kubanga salowooza ku bya sima atambudde mu bezi nalowooza ku bya byenzimba nalaba eyo nakye natambula nga abantu bazimbye ennyo nga tebalina eggulu tebalinayo painting company neegi kati wemba ne drone ne weefuna omulimu kwalaka zikera ne zikola ki nezambuka so sijja kwewuunya nga artist big guy namulabyeko siyaŋŋambeko byabaddeyo naye bw'aba yasabye emmotoka otunulamu kuki ku background kusaasira avuga Mpenkoni Mike ali mu 3-5 gundi ali mu eno kitegedde so kati ne perception mu byalo naye alowooza ate ekirala bamanyi nti bwe ngivugamu ng'etuuka mu 2-5 ntunanzijamu 1,800 era nzamuna nekola ki neneegulira anyway embeera batyo bebadde expina an action packed weekend naddere gyebadde esembera but kulusegenya tomwagaliza kitalya yagenze kulaba etimutwe simwagaliza bintu ebyo by the way baŋŋambye abadde anoonya nnyo edimutwe nenobiyali nti mwagenda obalaba ojja kudda otuwakudde yes Easter agenda jjirirayo akomawo nga 14 nga 8 ate abo bamusalire kati contradiction kwe kujja ate ne bakusalira ebintu bya Ssegirinnya nkwasa ekisala nkwasa Ssegirinnya musajja wange abadde atuuse ku mugaati ate abantu batandika akomye wakati farao kasukugamba nange Ssegirinnya onyiziza kimu kuba mbeeye mupya abasinga obadde ogenda kumbeerera accessible nkubuulira ekizibu wakati abasajja afe ba Ssegirinnya abadde atumanye eno nga bw'omugamba nti bannaye ntwalaako wano onsambira akajji wano ajjaga akasuku jangu kubana yamanyi kitwale naye ng'ekyotamanyi proposal ng'ebiro byewasomeramu si bibyo obuwummula Ssegirinnya kale tetugenda ssukawo wano olunaku olwaleero bannaye abantu abajjayo waaka tojjayo waaka batandise omujjayo all access mwebale kunfuula abatutumu battendo mu subscribe mu liking mu mpe emirimu ate sharinga wamwe King Kongo ichuli mu kifo ky'okugamba nti ojjayo waaka wange omuteeke ku Facebook sharinga busharinzi abantu balala bajje basobole olaba naye kwateba omuteeka ku Facebook kati osuubira nze naafuna kati isimu omanye sawa zaakedde okujja wano gowani mujje mu buliri jamu baani omanyi gyembeera naye munnange bakasuku be batufuula ab'ettendo bakasuku be batussa wansi era nze neewuunya abantu be batadde waggulu simanyi bawirinwaji ne bakubira essimu omunamawulire nojjako obujja ng'okimanyi ali ku sente mweddeko nze isima neddako ku Mande nina muzibe gwe njagala oleeta mwami muzibe talaba naye alina ideas ze ku society nga begenda mu maaso omuzibe njagala ngenda mugezesa ku Mande tukoleyo akantu bwe kanaatambula nja muwayo ka segment ke bayita the blind man's spot naye obuzibe si gundi otuuka noba muzibe naye ng'ate olaba tokola nkootu naye ng'olaba kisoboka obalwawo nga bazibe tekimugaana bana very precise opinion so mujja mulina Mande sawa 2 weekend tugibaagaliza ennungi until next time mukulu tulina weekend ennungi tulina weekend ennungi tulina kupate ze tugendamu damuka nti baziyitamu abo bokka ab'amaanyi era mujja tulanda isima nga tutudde otegerya nga tunywa otegerani w'amaanyi oba obadde owagira munafu tubagala nnyo MC Koko yaliko kamera yatukwatira ya editing ebintu bino thank you very much Isaac Mugonza vubuka muto musajja mukulu osaba ino omwana mu senior 3 owa yatandika ale waliyo ale bigini bye bye